بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كرتين بولين بيلين به سلام تي في كتولي ويوالي كروي كوميلاكو زي مصطفى محمدي متوهين كوان جوليا بروغرام اكوبو تولي نمسمي سوافي اكوفام اميليتس كوليجي نكوه شيخ ادريس احمد كسوجي ربوبو elanga komyewo nate okulaba nti tuwongera okutegeera n'okutambuza obulamu ebiseera ebisinga bwe ngamba ebiseera ebisinga kitegeeza nti bwe tuba tubuulirirwa eddiini tetutunuulira nnyo ddiini mu ngeri ya bulamu bwe tuwangaala. Kati ekkubo lino litulaga nti buli kimu kye tukola mu busiraamu kirina solutioni, kyayogerwako era bwe kiba nga kizibu kiyina engeri gye tukivaamu, bwe kibeera nga kyangu kiyina limiti, kiyina olina w'olina okukoma, olina ensalo. Eryo ly'ekkubo kyegezaako tulaga nti mu nsi otambudde otya era biki by'olina okwekomako, biki by'olina okukola, biki bye weetaaga okwongeramu ng'ebirungo obulamu bwe butambulire bulungi. Eryo ly'ekkubo lye tubeerako wano buli lunaku bwe luti essaawa bwe ziti. Sheikh, tukwaniriza. Alhamdulillah, nange nsanyuse okubeera nammwe ate omulundi omulala. Kambalamu senti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Ebibuuzo mwabimaliriza? Ebibuuzo tebinaba kuggwa. Aba siniya zine gye bayita ey'omukaaga batandika ku mmande okwosa enkya. Ate ebyaffe ebyeddiini ebyathanawi neidaadi ate ebyo bijja kuba bitandika ku mande eri enaddako ya thanawi neidaadi. Kati babigatta batya abamukaaga? Kati abaana abakola bino babeera balala nabali babeera balala. Kilasi zezimu? Si kilasi zezimu, tebasobola kubikola mulundi gumu. Oba oba overloading, oba batisse nnyo. Abasoma oluzungu tebasoma luwarabu at the same time? Basoma naye ebibuuzo tebabikola mu mwaka gwe gumu, ebya elevo n'ebya thanawi. Kati bano babikolera mu ttaano? Kakati bano abasukola ebya thanawi, abagenda okukola ebya thanawi by'eddiini bino ebya secular ebya elevu bajja bikola mwaka gujja. Tembakkiriza kukola bibuuzo bisembayo mulundi gumu. Biba bijja kubanyiga nnyo n'obudde buba tebubamala kubanga balina okunyweza bino ate nabiri balina okubinyweza. Kati bwebava mu senior five ku saidi ene eddiini baba muthani thanawi kati byonna babeera babisoma. Kakati bwe bamala senior five ne thani thanawi ne basooka ne baggusaako kimu mu mwaka oguddako. Naggusaako eddiini nawumuza oluzungu omwaka ogwo. Kati oguddako bino ababimaze kati naconcentratinga kubiri kati najjuza senior six nayo naagimala. Nkutegedde. Ate aba idadi idadi ye bakolera ku satu, right? Ekyo bibiri kiri kiriya kubanga satu n'ennya. Aba idadi ebyeddiini ebya olevu babikolera bo basoma emyaka esatu babikolera mu senior three eno ya secular. Kati omwaka oguddako ne balyoka babeera mu senior four. Mashallah. Naye kwegamba nti abali mu system ezo bo bamanyi bwe babitetenkanya ate abayizi ne bavaayo nga byonna babikoledde eddala bulungi. Alhamdulillah. Enkola eyo ey'okusoma ebibiri is the way to go lwakuba nti ffe twakitunuulira mu perspective ya ddiini yokka nti omwana abeera asoma ddiini naye nga kisukka ku ddiini. Abazadde ekyo twagala okukibajjukiza nti omwana asoma ebibiri byabeera asoma bisukka ku ddiini kubanga eddiini ng'eddiini ey'obusiraamu erina kalicha yaayo. Ekyo simanyi oba abantu bakimanyi nti tuwangaala
ngo owangalira mu society oli muganda oli muchiga oli musoga oli mu naye obobera omusiraamu obusiraamu buyina kalicha yaabwo kati okutegeera kalicha y'obusiraamu olina kusoma ddiini kyovula oli ayinza okubeera omusiraamu naye nga teyeyisanga musiraamu kuba kalicha y'obusiraamu teyagitegeera so tetusoma busomi ddiini nti kusaala kusiiba nti bikome mu muzikiti wabula n'obusiraamu nga faith nawo buyina enkola yaabwo okubitegeera era olina kubisoma so omukisa bwe guba nga weeguli ogusoma ebibiri amasomero tugalina alhamdulillah abaana mwe basomese ebintu bibiri tekisukkaawo nalabye ennaku zino baseeka bangi bali mu bifo ebyobuvunaanyizibwa ninga sheekhe ninga okutegeera nti sheekhe omala kukola nsobi mu ddiini nagamba fe tumanyi basheekhe bayambalanganga gwe mu mbeera eyo yokka ninga okola ensobi naga musiraamu ate kati tokola bw'otyo gye bali mu balamuzi gye bali mu basawo ninga basheekhe kati ekyo kikulu nnyo kati ekyo ekyo abazadde bo bwe twali tugenda okukola sanawi waliwo eyaŋŋamba tomanyi swala ekyaddako kyeyambuuza kyekyasinga okunkwasa ennaku neŋŋamba kaŋŋende ensome yaŋŋa tomanyi kusala nkoko kuba nti eri endowooza ya kusala nkoko na kusala obeera omaze ddiini obeera ogimazeeyo olwokuba nti ffe twasalanga ebisolo kwebalowooza nti awo obeera omazeeyo eddiini kakati ensonga eyo gyoleese enkulu nnyo nti olina wekyogeredde naga nti obusiraamu bulina kalicha yaabwo kakati kalicha eyo ey'obusiraamu bw'osoma obusiraamu nomanya kalicha z'obusiraamu oba obusiraamu nga bwe bufaanana kikwanguyira okutaputa bino ebya kalicha zino ezaffe kikwanguyira okubitaputa mu ngeri entuufu n'otabitabula kyobula nti waliyo abantu ababitabula kumpi buli kibamugamba nti ekyo kyakalicha ebyo bya buwangwa abigoberawo nti ebyo byashiriki ebyo byaki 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 kakati bw'obisoma bw'osoma eddiini oba osobola okwawula kalicha enzigiriza y'obusiraamu oba kalicha y'obusiraamu n'ojawula ku kalicha y'abawarabu n'otabigatta oyawula nti eno ddiini eno nnono y'abawarabu era kyoba olaba nga bwabaawo ekintu nga eddiini yakiyigiriza ate n'okisanga nga neeno mu kalicha gyekiri kyanguyira nnyo abakikola kubanga baba bakigasse mu ngeri bbiri katulaba wano ekyekyaba obusiraamu okugamba nti bwakkiriza omusajja okuwasa omukyala omu wano tekyaleeta controversy yonna kubanga oredde abasajja ba wano basangibwa oredde nga bawasa omukyala asukka ku omu obusiraamu kyebwagiramu kyebwatereezaamu kyekyokubeera nti bwateekawo limiti luli oli yali awasobola okuwasa ekumi n'abataano nebuga nti koma ku bana kakati ate era ebintu ebyo olina okubigendera nti bw'osoma obusiraamu n'obusoma bulungi kati n'osanga ekintu ng'ekyo ng'oredde obusiraamu bwakita oba bwakikiriza naye nga ne mu kalicha yaffe kyalimu ekiri era bw'olaba ensobi abantu abamu ze bakikoleramu mukuwa ze bakola oba kwekubiira oba kuyisa bubi bakazi biki kati omuntu ayinza okulowooza oba ayinza okugamba nti kati obusiraamu bwakkiriza kyaki ng'ate kirimu ebizibu kino na kino na kino na kino kakati ebizibu ebyo ebisinga obungi biba bivudde mu kukikwata nga ekya kalicha yaffe so singa eddiini bwe yakigamba bw'okikwata ng'obusiraamu bwe bukigamba tekibeeramu bizibu ebyo tewali of course tewali bukintu kitaliimu bizibu naye tebiba bingi ebizibu ebisinga obungi byetufuna mu gundi mu relationship eyo ey'okubeera n'abakyala basukka ku omu ebisinga tuba tugoberedde nnyo kalicha nga tugoberedde busiraamu kiringa bw'olaba
okuziika oli yakimbuziza jjo naga nti ekyekiviirako abasiraamu okubeera nti baziika mangu ali nosanga omuntu nga bamuziise bangi muntu afudde leero ssaawa 10 lunaku lwakkola ne bagamba nti bagenda muziika nkya ssaawa 8 ogenda okutuukayo ng'abantu bajjudde ng'ate wala ate nga wala era ekyo kye namugambye nga bwe nkugambye nabuga nti ekyokuziika ekyo kyagatta ebintu ebi bibiri kyagatta eddiini nti eddiini yakikubiriza yakikubiriza n'ekiteekako empeera naye egenda okikubiriza nga kyasangibwa ng'eno ewaffe mu kalicya yaffe ng'ekyokuziika kikulu nti oli bw'afiirwa n'atakulaba mu kuziika mu kumuziikirako oba omukoze bwe kakati kyagatta ebintu bibiri owulidde kyagatta ekyeddiini nekigatta ne kalicya kwega nti kyagenda obusiraamu bwagenda okireeta ng'oledde kalicya yaffe ekinfasayizinga nnyo nga weekiri ekitali ate ku bazungu ojja kusanga kirala otyo bwe kikulu nnyo ate kulaba mulwadde kulaba mulwadde nakumujjanjaba nakulaba nti awona okuziika kwa kaadi balondemu katyo kaati obusiraamu webubeeredde nti buli universal kakati gwa emphasizing enye ekyokuziika ore butambula naawe nabali abemphasizing nnyo kiri ekiranga kino ekyokuziika tebakifaako nnyo era nabo obutambula nabo kubanga singa kyagamba nti okuziika kuli farudhu ain walisanze ate abazungu nga bakaluubirirwa nnyo byombi biriko empeera mpitirivu otyo okuziika kuliko empeera mpitirivu n'okujjanjaba omulwadde n'okumulambula naye okuliko empeera mpitirivu otyo kati ate byombi mu busiraamu gyebiri ate nga byonna kati kino ekyokujjumbira ennyo okuziika wane waffe mu kali kyawaffe kikulu weekiri ate mu bazungu tekiriiyo naye ate yonna obusiraamu bukolatetulaba balwadde bakugamba nti gundi mulwadde ali ku ndiri ayinza n'okuba nga yeetaaga emitwalo 5 kwegamba bamulongoose ne zibula ez'okuziika ani noosanga oli ataddemu mu motoka 3,000 n'ateekayo n'akakadde n'amabugo kakati tuteekwa okubigira so tuteekwa okube okumanya nti gwe bw'oba wategeera nnyo kiri nti omuntu akwetaaga mulamu n'otagifuula nsonga nti kale teyajja kumulaba nga mulwadde naye azze okuziika ale manya kalicya yeewammwe omanye n'ekikulu n'abantu bewammwe ki kye batwala ng'ekikulu era neewuunya nnyo abantu abaga nti tebatambulira mu kalicya kati ate ebyo byonna obasanga byonna era babitambuza ntambuza ya kalicya babitambuliza mu kalicya era nabo osanga okuziika nga kikulu nnyo nga kikulu nnyo era bakujjumbidde okufa obufiwano mu ofiisi ziggalwa n'amaduuka ne gaggala songa ate era omuntu ate nga gyetugenze tugenze kusaasa nti lwaki tewazze twabadde n'endaga nti nafiiriddwa nadde ngenze kuziika ate n'okitegeera era tebongerawo kintu kirala alhamdulillah kalicya sheikhi mu buufu obwo bwennyini tuyina mu nkola yaffe y'ebintu mu bulamu bwaffe bwe tutambuliramu ng'obusiraamu ne ng'abantu walo bwe tugambira nti gundi mujjumbiza ennyo mu ddiini niwo ne wetugamba nti gundi azanyira mu ddiini gundi azanyira waliwo ne mu nnono aga nti gundi tawa nnono zaffe taziwa kitiibwa gundi mujjumbiza ennyo ebintu bya kalicya mujjumbiza ennyo nnyo nnyo kati ne tubeeramu ne abantu be tugamba nti ebintu babitwala siriyasi abalala tebabitwala siriyasi mu buli mbeera oba ddiini oba nnono ekikulu nga bulamu bwa nsi eno tutambula mu nsi eno kyetaagisa dilo tugamba nti omuntu mujjumbize oba atwala ebintu siriyasi oba ddi lwe tugamba nti omuntu si mujjumbize era ebintu byabintu abyetwalira kisaazisaazi mu buli kintu kyonna kukola ku famire gyawangaala naye ebintu ebyo byonna abitwala bwatyo kisaazisaazi bintu ki byetulabirako
era kyetaagisa omuntu okubeera serious ola abazungu abagamba nti teweetaaga nnyo bulamu kubufuula serious nnyo kubanga bubeera bujja kumenya so ddi lwe tukyetaaga era wawe tulabira nti omuntu ali serious oba tali bismillah wassalatu wassalamu ala nabiina muhammad waala alihi waashabihi ajmain kakati waliwo kye bayita thaqafatu listishal kwega kalica omuntu okubeera ne kalica oba okweteekamu embeera etwala ebintu lightly kisaazisaazi yeah. oba naalowooza nti ebintu byonna biba byangu oba tebyetaaga nnyo kukola ki tebyetaaga nnyo maanyi tebyetaaga kufaayo kakati kalica eyo efaanana bw'etyo ekosa obulamu bw'omuntu waliwo omuntu gw'osanga baga nti eva tabeera serious ebintu bye bwe bityo kakati bwefuuka kalica n'obeera nga bw'otyo bw'olina okuwangaala oba bw'olowooza oba tolina kintu kyojja kutuukako kakube ku sayidi eno ey'ensi keebe sayidi ey'eddiini kubanga kati omuntu omustasihiru oyo atwala ebintu nti byangu eva byangu abitwala nti biri ize tebyetaaga kutawaanya muntu kakati oyinza omusanga nga ne bwe baswala ng'eyo nga ebadde eyita alina kyakola tafaayo tafaayo aga nti anja kusaala anja kukola bwe nti ankyalina kyenkola nebifaanana bwewaba akola ezambi agamba babu tauba mafutua otyo kakati istishalu eyo okulegeza ebino bitwala nti byangu infacti ekintu ekyo kibi era ffe abaafrika ekitukuumidde ku mbeera eno efaanana bweti eno gyetulimu kalica eyo yatuyingira nnyo ey'okugonza ebintu oba ey'okwagala ebyangu oba okwagala ebiwedde waliwo gundi gye nabadde nsoma omusajja aya baagenda okuvuba baali babiri kakati omu naavuba ekyennyanja nga ku makya obudde bwaka baali baakatuukayo naavuba ekye nga kinene okufa obufi era ye naaga nti anze kati ngenzeeka siwa kyali kyenkola eno kakati munne naamugamba nti singa ekyennyanja ekyo tokivubye ku makya waalibadde oddayo eka nti naalibadde siddayo bwe naalibadde nga naalibaddewo mpaka budde kuziba nga ninda mpeze ninda otyo mpeze oba nvubeyo ekyennyanja ekinene ng'ekyo kanaamuga nti bw'oba okifunye ku makya lwaki olowooza nti tosobola kufunayo kirala kyekikutwala awaka amangu guyinza okuba nga guno olwaleero nga gwe mukisa gwo ng'ogenda kuvuba ebyo ng'enkya ne wiiki ejja oyinza obutafudamu kufuna kyansi ebivuba kiraba kakati abantu bangi bawangala obulamu obufaanana bwe butyo sheikh katuddiremu nti oli oyinza okusangayo omuntu nga alina kyafunye oba kina kyatuuseeko narelaxinga n'abivaako era abantu abatalina kalica eyo eyo ey'okwagala ebyangu oba okuta amangu be bantu abatuuka ku buwanguzi waliwo abantu nga kaaba ng'akyalina wano emitwalo ataano awolwo ebyokukola azuukuka saawa nnya teyebonyabonya nyina sente so ate abantu b'osanga nga bali gundi bali successful wano we yafunye emitwalo ataano aga ne miliyoni esobola okufunibwawo bwafuna emiliyoni
ngajifunyao aga nebiri zisobola okuvaao kakati bwati bwatambula mpaka kabwakola ki mpaka lwatuuka mpaka lwatuuka ku bwanguzi mpaka lwatuuka maso shekhe mubufu obwo nyini aya a'udhu billahi minash shaitanir rajim lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun ne inna allaha la yughayyiru ma biqaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim zigenda zitya mugundi yeyo mu mbere eyo anti kakati ezo ziraba aya zite ziteba buterevu mu kino kitwogerako oba kino kiteba buterevu mu aya ezo inna allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim buliwe mutachusa attitude yamwe buliwe otachusa attitude endaba ye yebintu nebintu tebichuka eh anti ngamba gamati katonda yamba ye yamba botachusa attitude yo bwe mutachusa ne Allah subhanahu wa ta'ala tachusa tabaletira bwangu mumala kuberanga mulemeddeko Allah nalyoka na yakola ki nalyoka agula makubo waliwo shairu lunyiriruga manti uliya gani la astasihilanna sa'aba hatta udrika almuna faman qadat alamalu illa lisabiri naganti ebintu byonna abantu byebatwala anti bizibu buli kyebagamba anti kizibu nzenga nganti ekyo kisoboka kasachiberanga wechi otyo kasitabagamba anti kizibu nganti balabikati bakitegedde butegeezi balabikati bakikutte bulungi balabika amakubo agakifuula amangu gebatanna bakuzuula la sasilanna sahaba hatta udrika almuna mpaka lwinatuka kubiroto byange naganti faman qadat alamalu illa lisabiri ntie bintu byonna ebirubirirwa ebiroto tebituukibwako illa lisabiri okujja kongo omuntu alemeddeko kakati yageza nagamba nti buli kintu kyonna kyokola kitegeera bw'okwata enkumbi okugenda okulima okwo kwolima omuddo ttaka biki bitegeera kakati buli lwoga ndi bizibu nga nabyo bizibu wala bw'oga nti ettaka likaluba wano tewalimika nga nawo weeyongera okukaluba bw'oga nti omuddo olumbugu lukaluba nga nalwo lweyongera okukola ki okukaluba bw'olemerako nga biwanika ga nti ona akoze eki tabe mwangu nga nayo biwanika nga ogenda okulaba olubimbi luwalimanga nga lukutwalira essaawa bbiri ng'osobola odulimira mu gundi mu ssaawa emu genda mu bino bwoba okola exercise oduyiro oyinza okudduka bw'oba otandika n'odduka half a kilometer n'owulira nga obula na kugwa tewera eddakiika ettaano ezisooka kaakati ogaeri mu maaso gyendaga siraba kwogeza n'oga nti nze bino buli lwogenda ojja kudduka nga gundi tojja kuweza half a kilometer neyeremerako ogenda okulaba nga half a kilometer ogimalako nga toyina nakyowulidde ogenda okulaba nga kilomita ng'ogiyingidde bw'olemerako ogenda okulaba nga kilomita bbiri temulika ng'omubiri guwanika nga guga nti ona ono tasaaga ali siriyasi kakati lastasilanna swaba hatta udrika almuna mashallah buli lw'olemerako nga byanguwa nga biwanika biri kuga nti ono tasaaga nnyina kuguma bugumi yazazze kakati eno gyewatandikira nga nakanyama akuluma ogenda okuli after 2 weeks nga tekyali kakuluma ate nga buli lwomala exercise owulira bulungi nnyo n'okusinga bwewabadde nga gubanja birala mashallah shekhe tweyanziza nnyo leero nozenga motivational speaker ani kakati ebyo byonna ebintu byetwogera byonna biriko ayati biriko ahadithi biriko experience
era omubaka sallallahu alaihi wasallam yomu kubayita mu bintu ebyo. Kati lwaki bakuga nti bannabbi imaani yaabwe buli kiseera ebeera yeeyongerako yoteka? Kiba kitegeeza nti balinga okudduka. Bw'aba asobodde kukola kino agamba nti ekyaki nakino kisoboka, nakino kisoboka, nakino kisoboka okutuusa lwatuuka ku buwanguzi naffe wetuyo bwe tulina okutambula. Mashallah, jazakallah khair, tuyanza nnyo. Program ekubo mu nsi otambula otya? Sheikh atulaga buli bwogayaala n'obugayaavu nga bukufunga mako. Buli bwoyongeramu amaanyi nga n'obugayaavu bugamba wano tewabeereke. Otyo nga budduka nga buseeguka nga bugendewo omulala gye bulaba nti yakola ki? Bunaafuna obubuddamu. Tugenda kuwummulamu katono. Likulutimbo lw'emirembe, Salam TV, tovaawo, katukomewo.